Enkya ya leero ekitongole ekisolooza omusolo ekya Uganda Revenue Authority kikozze ekikwekweto mu Kampala naddala mu bitundu by'e Nakawa, mwekigaliddewo, bibanda, ebitunda, motoka ng'entabwe evudde ku butasasula misolo. Bano abalekeddwako abasirikale b'ekitongole kino nga bamagye basokedde ku kibanda kino ekiyitibwa Chata Investment, era ono abakozi balagiddwa okukyamuka basobole okukiggala. There are some URA officers here. They told us to. We don't know the problem. They told us to lock the office. Madam, let's move out. We are closing the offices and the bond. They are not coming to resolve this here. They have to go. We need the money, and I don't think it's going to come and pay the 250 million gas. Bwe bavudde wano bayokedde ku kibanda ekirala nga kya kampuni emu, Wontazi Kijaziki nga yakulya kampuni eno asoose okuba omukakkamu, Kyoka walabye bannamawulire n'akangula ku ddoboozi. Ono muluggumuggumu awandise ceeke ssatu ez'omusolo ogumubanjibwa oguli mu bukadde 240 n'azikuwa nga ab'ekitongole kya URA bamuviire mu ofiisi. Bobo ofiisi okuva mu URA basazeo okugenda mu banka ya DFCU balabe oba ceeke zino ntuufu. Kyoka kye babuuseeko abakulu mu banka babategeezezza nga akawunti y'omuyindi ono bw'eri enkalu. Bano Kyoka kye bakoze kwe kuddayo ne balagira omusajja ono n'abakozi be okufuluma ofiisi eno bunnambiro era neggalwa. Tebakomye wano, balumbye ne ofiisi za Kampala coaches nga bano babanjibwa ensimbi eziyo mu kawumbi ne bazigala ne babawa n'ebbaasi emu ebadde natera okutikka. Abakulira kampani eno ne tubakkiriza okusasula omusolo guno mpolampola ne basayininga endagaano. Akuliddemu ekikwekweto kino Abdul Waiswa ategeeza ng'okulyaza amanyi omusolo bwe kyeyongedde naddala eri abo abatunda emmotoka. Ate gwe guno omuzannyo gwe batuyisaamu batuwa checks ne batulima nti eriyo ssente n'otuuka nga teziriiyo. Aba URA bagamba nti bagenda mu maaso n'okulondoola abo abeppe n'omusolo. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.